Omulabi waffe omulungi wa program The Pearl ekula lya Uganda, ekula lya Buganda, ekula lya Africa nate mu kitundu ekyolwaleero tuli wano Katereke Nsanji musaza lya Kabaka eri Busiro mu ggwanga Uganda. Twagala okumanya ebikwata ku mbuga y'Abamweyana esangibwa Katereke Nsanji n'ebyafaayo byayo. Nabagamba tujja kubanga tuzuula era nga tumanya ennono nga bwetambula mu Uganda ne mu Buganda wonna. Tugenda kutusinkanye agikulembera omulangira agenda kuba tubuulira era nga atusomesa tuyigire wamu tusobole okutambulira awamu. Tambula n'okumanya ne program The Pearl. Sebo mulangira nsanyusa okulaba. Nange nsanyusa okulaba. Mwebale kola. Tukola. Sebo. Nawe gyebale. Kali sebo. Omulabi waffe yandyagadde okumanya erinnya lyo. Amanya agange nze mulangira wa Lugembe Mawanda Medi Saalongo ate omulongo eyazaalibwa n'ettimba. Saalongo ate omulongo. Sebo bweza. Abazzeemu emirundi ebiri nina Waswa ne Nakato. Nina Babirye ne Nakato. Mulangira okumanya ekyo kimpadde essanyu. Abalala bagamba nti wozaala abalongo emirundi ebiri okyuka erinnya n'obeera nga kiri kitya? Nze nga bwendi ndi mulongo bwe nazaala abalongo nafuuka Ssewaswa kazaala baana mbwandabula ate bwe nabazzeemu ndi Saabalongo bwe mmala okuzaala ne mbaweza emirundi esatu olwo mba Kigwagwa. Oba Kigwagwa mpulidde kipya yiga wano tukyayiga byafaayo. Lwaki bagamba nti Saabalongo linnya lya Kabaka nti ffe abazadde abalongo oba Saalongo tofuuka Saabalongo kiri kitya? Kyo kyatwalibwa nti Kabaka kyabanga nnyo mu nsi Kabaka okuzaala abalongo kyatwalibwanga makula nti Kabaka tebazaalanga nnyo balongo. Tekyabanga kya bulijjo. Kyabanga nti bwe kivuddeyo kyawawaazanga ensi Kabaka Saabalongo kubanga yenna nnyini balongo mu nsi bonna. Kati eyo y'ensonga gwe ozaala abalongo olwawe ofuuka Saabalongo oba osigalayo? Nze ndi mulangira ne Kabaka asooka kuba mulangira n'ava mu bwa Saabalangira n'afuuka Saabataka bw'ava mu bwa Saabataka n'afuuka Kabaka. Tujja kuyiga n'ebirala bikyajja. Sebo mulangira twesimye okuba naawe olunaku olwo lwaleero. Kakati wano we tuli Katereke tuli mu mbuga y'Abamweyana. Bamweyana yaani tutandikira awo. Bamweyana ye mulangira eyakola ebyamagero. Bamweyana ye mulangira eyalina obuyinza nga yayingirwamu Bamweyana yamutuulamu oli ow'olubereberye gwe baayitanga Kasooba kanyina Mwanga. Ewulira emboozi. Bamweyana kitaawe amuzaala yali alina okulya obwakabaka n'abugaana n'abuwa Mwanga. Oyo Mwanga asooka owokubiri? Mwanga asooka Kavumba oyo ye olubereberye. Era mujjukira waliwo n'enjogera yogamba nti ekyali ku mbaga Kavumba nti enjovu zaali Kavumba. Mpulira ewa Mwanga Kabaka. Olwo taata wa Bamweyana yaani oyo yali alina okubulya?
Muteesa ow'olubereberye Mukaabya Walugembe Ekasubi Nabulagala tagenda badda. Mpulira Mulangira ye mwana gwe yakweka Mbigo bya Mujenyi Ntuusi Sembabule muganda wa Kiweewa Masanafu muganda wa Kalema Emmende. Erinnya lye tebamuyitanga bamweyana bamweyunira Walugembe. Bamweyunira Walugembe bamwagala nnyo bamwettaniranga nnyo. Nkutegedde bulungi mu kumwettanira n'ayagalwa abakyala. Bwe yagalwa abakyala ye n'agamba Obwakabaka sibukola ki sibwagala. Mpulira njagala kunywa olwo okunywa ki mwenge. Kwegamba omwenge gwamusingira Obwakabaka nga tajja kutuula ku Namulondo ng'atamidde bagaye Kabaka yakoze yagangayidde era bamweyana muganda we yamuleeta wano okumuttirawo. Olwo lwaki amuleeta wano? Edda bakabaka oba Obwakabaka bwatabaalwanga butabaalo kituufu ng'Omulangira asobola okutabaala Kabaka n'atwala obwaki. mu bufunze eyasinganga amaanyi nga yatuula ku Namulondo nga bw'olaba abalaba bakabaka ababiri Abannaalongo Wefumbe mu Kibujjo Nanteza abazaalibwa Ssemakokero n'Ejjunju Nanteza bazaala bonna baali Obwakabaka. Omu yatabaala munne Ssemakokero yatabaala Jjunju. Mpulira ekisimbiri ddala kaakati bwe baatuula ng'ono amaze obbugaana Kiweewa ne Kalema batudde Masanafu bagende batte Mwanga. Emmengo yabagamba nze saagala Bwakabaka mumpe omwenge. Bwe yagunywa n'abagamba ne balowooza atamidde n'abaddukako n'agenda Emmengo mpulira mu Twekobe n'agamba Mwanga tubadde bameka? Tubadde basatu naye ababiri ndese bakola ki bajja okutta Mwanga adduke agende Munyonyi ayita awo ku kizinga Bulingogwe agende Kazinga Paradise alyoka agende Esseserezi gye yazaalira omwana omuggalambi. Buyani oyo erinnya omwana oyo erinnya yaserera n'okuserera mu Mbejja naye erinnya ndibuusabuusa. Eyo gye yava ataakomewo olwo Kalema atuula ku bwaki Kiweewa atuulako Kiweewa wano e Masanafu Kiweewa bw'atuulako teyalwako yamalako wiiki bbiri Kalema n'amutabaala naye n'abutuula. Olwo Abasiraamu beegasse Kalema bw'atuulako Mwanga adduka agenda e Bunyolo. Olwo Kalema atuddeko ono amaze okulabula aliwa Mwanga ono bamukwata bamweyana bamutwale bamuleete bamutereke kuba lino ekkomera lyali komera. Nze jjajjange bamweyana eyankwata okuntuulako yazaafuula luno okuba oluki olubiri nelufuuka oluki olubiri neluva mu kkomera. Katono nnyo ekkomera lyali lyani? Ekkomera lyasimwa okuva ku Kabaka Kiggala Eddambwe naye olubiri lwe luli Mmanja waggulu awo. Yali Kabaka nga wakutaano awo mukaaga yali wakutaano Kabaka Kiggala mu luse lwaki mu Lwakintu kubanga Chwa Nabaka
yembereberye yewokubiri yaddira kintu Twanabaka yewokubiri Gondi naddako Kimera yewokusatu nze mva mu Kimera bamukabaka Kimera owokusatu mutabani we Matumbwe mpulira gwatalawa ewangangukire kannabulemu abasigadde yabalaawa ya Magembe ya Mulawa ow'Embogo yazala munna Magembe mpulira n'alaawa Lumansi azala Tembo omulangire yazala Tembo ya Mulawa n'asigala ng'atambuza n'agenda mu lutalo lwa Mugerere entale era omugga ogwamuvaamu ye Lumansi Lwanjabala kitegeera Ekaliti awo Tembo n'akula nga alina jjajjaawe Tembo bwe yakula nga alina jjajjaawe ne bamugamba jjajjaawo yatta kitaawo kwe kuzaala ki kuba Lumansi yazaala Tembo ati Tembo ne bagenda n'agamba jjajjaawe bagende bayigge bagenda okuyigga ne bagenda ekanzize Masuuliita ewali omubiri gwa Kimera n'amugamba agenda okubirira ensolo bwe yakubirira yafumitamu jjajjaawe namukuba omuggo gwe wakula ennume kale awo wonnyini we tugenda okutandikira ate mu kitundu kyaffe ekiddako tukyalina omulangira wa Lugembe wano ekatereke Nsangi mu Busiro mu lubiri lwa jjajja bamweyana okyali ku program The Pearl n'omugeye Mulasa Julius tukomawo